Hallo abalabi baffe abalungi abekumide ku mukutu gwaffe guno ogwa YouTube ne Facebook batumiddeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nti Mukama waffe yebazibwe abalokole na abasiraamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tuyingidde omwezi gwa kisiibo, so tubaagaliza ekisiibo ekirungi abagenda kubeera nga musobozesa okusiiba abalokole. Tubaagaliza Easter's high holidays ennungi oba ennaku enkulu ennungi, mwongere okubeera nti mujaguza bulungi nga mwekuuma. So kantu wali omukisa guno okwanirizaako buli akomyo okubeera nti alaba vidiyo zaffe zino. Leero tukomyo ne building tips nga bulijjo. Mumanyi nti channel yaffe eno tushyalengerako ebyokuzimba, okusobola okukubira mu torch, okusobola okumanya ebyokuzimba bbeeyi eyimiridde etya mu Uganda, era weetaaga muwendo ki okusobola okubeera nti ozimba ekirooto ky'ennyumba yo. Esobola kubeera nti budget eno ekukolera oba nebanga ekuyambako obutabbibwa oba oluusi okusobola okutuukiriza ebirooto byo. So mukwano gwange omupya, nkusaba otweyungeko, subscribing ku channel eno. Tukyaleeta bingi era tulinayo bingi emabega kubikadde. Osobola okufuna akadde n'oyitayo, n'osobola okulaba nti olaba vidiyo ez'enjawulo, oluusi naawe n'otambulira mu kumanya. Akanyongera okutumirako baganda bange banyinaze abali e Saudi Arabia, abali e Jordan, abali Oman, e Qatar, Dubai, UAE, Iraq, mikwano gyange muli South Africa, German, Netherlands, Turkey, USA, UK. Bannange muli bangi, muli bangi nnyo, naye nga twebaza gwe mba sikumenye. For sure you are menes ngamba ngamba tugenda kusiba okutumira video inza okugwako nga ntumira because tuli musi ezisuka ekikumi. So nebaza nti Katonda tukozeemu omulimu, message etambula. So olwokulaba nti abantu baagala okuyiga. So nkusaba mukwano gwange obulango obubeera ku video eno tobubuka, okusobola okulaba nti channel yaffe ojongerako ejjinja, because akalango koolaba ke kasobola okulaba nti kayimirizaawo channel yaffe eno. So olwaleero mukwano gwange, Mukama wange ampuliriza, waliwo yasaba quotation ya single rooms 5 nga kuliko store. Kantwala omukisa guno okutegeeza nti leero ze nkuletedde. Osanga naawe alina ekirooto ky'okuzimba single rooms 5 z'abapangisa, okusobola okulaba nti oteekamu akasenteko okweteekateekera future yo y'omu maaso, osobola okubeera ng'omanya ekikwetaagisa. Tugenda kulaba okuva ku foundation up to wall plate, then n'okusereka. Tulabe kigenda twetaagisa ssente mmeka ne materials, tujja kuba twetaagisa bungi ki. Bino bye tukola oba bye tujja wano ne tushyalingako naddala ebyokuzimba byawandiikibwa mu Bible. Genda osome Luke 14:28. Bible ekyogerako negamba nti nga tunaba kutandika kuzimba, funa peni n'olupapula uwandike umanyi ennyumba gy'oyagala bigenda kwetaagisa ki. Because onotandika butandisi nga tomanyi ennyumba gy'oyagala kyekwetaagisa, ejja kuba ekulemerera mu musingi. Abayise bajja kuyitawo nga batusekerera nti Masaba yali bweru n'atandika ennyumba naye ng'emulemeredde. So tukola bintu bino naye nga bangi baba batuteseko amaaso nga baagala okulaba nti tulemererwa, babere nga batusekera, naye tugenda kulemerera mu linnya lya Yesu. Because nkimanyi nti buli muntu muwanguzi akasitukiriza mu Katonda. So ennyumba zaffe zino 5 ziri singles 5, tujja kwetaagisa ploti futi 5 kwana nga Mukama wange ampuliriza. Ennyumba zino zigenda kuba zijjako bulungi. However, bangi mugamba nti njagala ennyumba nga eri self single, nga zirimu store, nga eri self contained. Kati njagala okubuulirako nti ekintu ekyawula ekigambo self contained bibeera ebintu nga bibiri byokka. Ekisooka ebeeramu amazzi. Okubeeramu amazzi kitegeeza nti oba baba yalinzeemu amazzi n'okuteekamu bino bi sink bye batuulako. So kyekifuula ennyumba self contained. Osobola teekamu ennyumba yo tiles naye nga teri self contained. So
tewali nnyo njawulo wabula nti muba mweyongeramu ka expense katono nnyo kwekyo ky'oba oyagala. So tugenda tandika ne materials nga bulijjo ebyetaagisa ku site. Room size tukoze futi 10 by 13 room because temuli kinaabiro munda, then ne tukola store futi 3. So which means tugenda kola 13 by 13. Okay, then tuja kuba twetaagisa material requirements nga bulijjo mukimanyi twetaagisa ebikolwa, naye waliwo omukwano gwange yangamba ebitiiyo enkumbi wirubalo twala tugenda kweyazika. So ebyo kimanyi tuja kuba tutetenkanya because tuli bantu ba wansi, tuja kusabawo baneibaawo oluusi tubipangise etusobole okulaba nti tukekereza. Tugenda sooka n'amatafaali bricks omutwalo gumu mu 12 mbaze ku bbeeyi y'omuntu wa wansi nusu 2-2. However, osobola okafunako wansi kisinzira location yo w'oli. Tujja kuba twetaagisaayo emiliyoni 2,64,000. Then tujja kuba twetaagisaayo omusenyu ogw'ennyanja RF4. Buli RF eno ngibaze 15,000. Wabula awamu mu bitundu ebimu babitunda 16,000, awamu bagitunda 14,000. So eno price nze mba nkuleetedde just okubangulizaako naye nga si final. So tujja kuba twetaagisa omusenyu gw'ennyanja RF4 gye 16,000. Tugenda kwetaagisayo plasta RF4 ku 13,000 gye 15,200. Mukwano gwange ampuliriza oba mukama nga ampuliriza, osobola okutwala ebigambo oba okuwulira bye njogera, tofaayo kyakundaba because ekikulu nti information ekutuuseeko. However, abalabi baffe abatugoberedde ebbanga lyonna mumanyi ekyokukola okusobola okufuna ebintu bino byonna nga we mba mbyogeddeko. So gwe wuliriza paka video weneggwako, nja kuba nkubuulira ekyokukola osobole okufuna peni n'olupapula era nawe wandiika ebintu bino nga we mba mbisoma because wano ku screen ojja kuba tobiraba ate nga information ogyetaaga okubeera nayo mu kitabo. Then tugenda kwetaagisa cement ensawo 6 gye 2x 2.85 ebeera 1,770,000. Tugenda kwetaagisa emitalimbwa Y12 pieces 15 times 3.8 gibeera 557,000. Tugenda kwetaagisa kartus pisana times 3.5 gibeera 14,000. Tugenda kwetaagisa bottoms 13 pieces times 6 gibeera 178,000. Then tugenda kwetaagisa pyan rolls 2 oba osobola kugula kamu times 3.8 gye 178,000. Then tugenda kwetaagisa DPC ekiveera ogula gauge 10 meters 2.5 times 13 gye 175,000. Tujja kwetaagisa soft stones RFM gye 16,000. Tugenda kwetaagisa maramu bumotoka nga 5 times 16 gye 3. Then tujja kwetaagisayo emiguwa gy'5 miguwa nga 2 that's nga 1,000. Then tugenda kuba tubalayo ebigwa bitalaze miscellaneous 1,000,000. So okuba ku foundation up to roof plate total tugenda kwetaagisa 7,989,400 materials yeka nga tuteseeko transport agenda obitambuza okutuusa ku site, nga tuteseeko leba omuzimbi ogwanaaba akusabye, wabula mujja kuba musobola okuteesa. Kasubire tutambudde bulungi part 1 yaffe. Mukwano gwange we mba nkuvuze speed kugambye amaaso ku lutimbe akabina ku ddongo amatu gaggule ekyokola ogenda kuba okitegeera. Tugenze mu part 2. Part 2 yaffe tukomyewo n'okusereka. Part 2.
tugenda okuseresa kalutuusi tutunulidde omuntu wa wansi. Tusoose n'amabaati. Amabaati tugenda kwetaagisa pieces nkaaga. Nsaba okuterezaamu, waliwo video gye twakola yali ya single rooms mukaaga nga tugambye nti amabaati nkaaga. However, amabaati tegali supposed kubeera nkaaga, gali supposed kubeera 80 to 85. Because bino tusereka mwamba. So nkusaba ampulidde nga wawulira video ya 6 single rooms, nsaba okunterezaamu. Olaba ne computer ekola ensobi naye ate nze omuntu yava embaale mu kyalo. So munsonyiwe, munsonyiwire ddala. Amabaati tugenda kwetaagisa miliyoni 3. Miliyoni 3 mu mitwalo 3. Leero mbaze ebbaati lya mitwalo 5 n'ekitundu, ngenda kuba mbateerako screen ebika byalyo, naye ng'osobola okugula ekika kyonna ky'oyagala nga bbeeyi egenda mu nsawo yo. Then tutunulidde engogo, emigongo pieces 16 times 2 8, ujja kuba wetaagisa emitwalo 48. Then tutunulira emisumaali inchi 6 ne inchi 5, inchi 4, inchi 3. Emisumaali ujja kuba wetaagisa emitwalo 3. Buli size tujagulayo kilozi 15, 15, 15. Ne tujja kwetaagisa emisumaali 1 1/2 inch ezigenda okuba akatimba kilo 10. Mitwalo 6 times 6. Then tutunulide kalutusi, tutunulide size nene, tuja kwetaagisayo emiti ya 3 times 15 mitwalo 15. Then size ntono emiti ya 3 times 14 mitwalo 12. Nja kwetaagisayo pine rolls 2 mitwalo 76 times 38. Roro 2 times 38 jibera mitwalo 76. Then nja kwetaagisayo rubber washers bu packets 10 times mitwalo jibera mitwalo packets 10 times mitwalo mitwalo 10. Then wire mesh obutimba obw'okuba engalama obw'okuba ceiling ujja kuba kwetaagisayo buroro 3 times 38 ujja kuba wetaagisa emitwalo 11 mu 14. Then tutunulide fresher board tujja kwetaagisayo 10 times mitwalo 2 ajibeera emitwalo 2. Ne tujja kwetaagisayo cement ensawo 3 ez'okuyiwa engalama times 2 9 jibeera emitwalo 8 mu 7. So roofing ejja kuba twetaagisaako materials wa miliyoni 4 mu mitwalo 8 mu 6 mu 15. Eyo roofing. Okay, nga tewali leba, tekuli transport pozi n'ebigwa bitalaze. So parts zaffe bbiri tuba tuzimaze. Part 1 miliyoni 7 mu mitwalo 8 mu 14. Part 2 miliyoni 4 mu mitwalo 6 mu 8 mu 15. Awo nga tubeera tumaze okuruufinga n'okuba n'okuyiwa kuyiwa engalama. So mukama wange ampuliriza, nkusaba naawe oyongere okukalinga research okumanya enzigi z'oyagala ogenda ziba ozifunira ku ssente meka. Then n'ebisigadde nze pati yange mbeera nkukubideko torch kuva ku foundation up to roofing. However, wenaba nfunye obudde nsobola okomawo ne plastering munda n'ebweru n'okusiba tiles and maybe n'okusiga langi wenaba kisobose. So mbasaba
mujje ku masaba nsanis tubakolere quotations tubaguza amataka tubakubire plan tukolere ebintu ebigenda ebikwatagana n'okuzimba all services ezikwatagana ne construction real estate mujje mumpagire ndi mwesigwa sirimu yaye nja kukolera ekintu out of my experience njagala ebirungi era woboze wange manya nti ngenda kukolera ekintu ekirungi nja kuwabula where necessary because ingini omutuufu oba omuntu omutuufu alina okuwabula client so jangu ne idea yo tutule ku meza twogere oluganda tulabe butya bwe tusobola okubeera nti tukwasaganya ensonga eno so bakama bange mwebale kubeera nga mukinga vidiyo eno ekyokkola ŋŋenda kuba mpinninga ebintu bino nga byogedde we mbisomye byonna n'ettoto ya ssente byonna mu comment section kibeera comment section ŋŋenda kuba ngipinninze ofune peni n'olupapula obikoperere then nawe ojja kusobola okubuuza ku engineer yo akuwe quotation zo osobole okulaba nti ogeraageranya naye saagala bakubbe nnyo because bye bagenda okusomera bye bijja kuba byetaagisa okuggyako webanga site eyawukanamu naye nga webanga oli watereevu tolina mu mazzi ojja kuba wetaagisa ebintu bino mbagala nnyo nsigala sekadamu amwe okuva e Qatar.